statistics tulina mu Uganda nti buli kikumi abayingira mu P1 ofuna nti bwe batuuka mu P7 oluusi basigaddeyo abiri oba asatu oba eyiseewo mpozi ana naye w'ogenda waggulu S4 oyinza okusanga nti abawala bali kumi abavudde mu P1 class y'emu kati twebuuza nti kiki lwaki abawala tebasoma tulina culture tulowooza nti abawala tebalina okusoma oba basoma tebalina okumalawo myaka mingi nnyo okusoma kubanga balina okufumbirwa baleeta obugabo tulina oluusi religion waliwo religion enalaero egamba nti abawala tebasoma kati ekintu ng'ekyo kasita abawala tebasoma tebasobola kubeeramu obufuzi omanyi nti obufuzi mu Uganda tulowooza nti omuntu okubeeramu obufuzi alina okubeeramu palamenti oba mu kanso obufuzi oba leadership abazungu bayita leadership tetwetaaga okubeera mu kanso oba mu palamenti zokka twagala nti abawala tubeere mu leadership oba abakyala tubeere mu leadership ebeere mu kasiita ebeere mu teachers association ebeere mu doctors association ebeere mu katale ebeere mu public service twagala tulabe nti buli leadership buli structure oba buli mu kibiina utulaba nti waliwo abakyala n'abawala bavaamu ne bakwata